Oluvannyuma lw'obutakkaanya obwasibuka mu ttabamiruka wa DP eyali e Mbarara ng'awedde, Norbert Mao alyoke addemu okulondebwa ku bwa pulezidenti wa DP, bannakibiina bangi baavayo ne beemulugunya, abamu ne batuuka n'okwabulira ekibiina. Nina abanywanyi mu DF bangi, nina abanywanyi mu PFF nabo bangi, naye kakati era nabo nayogera nabo, nayogera ne His Excellency Kyagulanyi extensively, era ne mulaga obwetaavu obw'okwagala okukola nabo. Abamu baasigala mu kibiina nga balwanira munda, okugeza abavubuka ba UYD abazze beekalakaasa okulaga obutali bumativu bwabwe ku ebyo ebyava mu ttabamiruka ono. Olwaleero tutwala ensujju zino, twagala alabeko abakulembeze be tulina mu kibiina kya DP. Kungulu ba green, munda ba yellow. Tututte emikeeka gino, tugenda kwebaka awo tulage obulumi bwaffe okutuusa nga Mwami Byabakama awuliriza ensonga zaffe. Bw'abadde ayogerako eri bannamawulire ku kitebe ky'ekibiina kino ekisangibwa ku luguudo Balintuma mu Kampala, pulezidenti wa DP Norbert Mao ategeezezza nga bwe baafunye amawulire nti waliwo bannakibiina abalya mu lulime ne mu luzise nga beeyita banna DP kyokka nga bakolera bibiina birala. Bakoze kinene nnyo okuvunza DP naddala wano mu Buganda, ate ne badda awo ne banenya Mao ne boonoona erinnya ly'abakulembeze ba Democratic Party, ate ne badda awo ne bagamba nti ekibiina kyaffe tekirina buganzi. Mao agamba nti kisinga okunakuwaza abamu ku bantu bano bakulembeze mu kibiina abalina n'obuvunaanyizibwa okusunsula abagenda okukwatira ekibiina kino bendera ku mitendera egy'enjawulo. Obeera otya bishop mu kereziya ng'ogenda ovoola ekereziya, naye ate n'oddaawo n'ogamba abantu tebaagala kuleeta baana baabwe kubatizibwa? Kati wano Mao wasinzidde n'ategeeza nti omulimu ogw'okulonda abagenda okukwatira ekibiina bendera guddiziddwayo mu lukiiko olukulu olw'ekibiina kino olwa NEC. Mu disitulikiti zino ze ŋŋenda okwogerako, disitulikiti y'e Kampala ne constituencies zonna eziri mu Kampala, disitulikiti y'e Wakiso ne constituencies zonna eza Wakiso, disitulikiti zonna zonna ezikola Greater Masaka, Masaka, Masaka City, Kyotera, Bukomansimbi, Kalungu ne disitulikiti zonna zonna nga kw'otadde ne Kalangala. Mao agamba nti mu kaseera kano essira balitadde mu bitundu ebyesudde amasekkati ga Uganda, ng'eno gye bagenda okusinziira okusimba amakanda. Now, if you're a dog, you go where they throw bones at you. You don't go where they are throwing stones at you. You would be a very stupid dog. After all, the politics moves in cycles. In another 5 or 10 years, DP will be a darling in the places where it is hated now. Mao takomye okwo, ayambalidde ebibiina ebirala nga bwe bitalina nteekateeka nnuŋŋamu kugaba bendera zaabyo. These days I wake up and I hear lamentations from our friends in Kavule, because nobody knows how they make decisions. Surely, I don't know whether they have some shrine where they go. Then our friends of the National Resistance Movement was like a kung fu tournament. Bino we bijjidde ng'olunaku lw'enkya akakiiko k'ebyokulonda lwe kagenda okutandika okusunsula abeegwanyiza ebifo eby'enjawulo ku mutendera ogwa gavumenti ez'ebitundu. Again from Gerald Damulira, agafeeyo ku Spark TV. Karabong. Remember